inda ajibuvuddeko. Dr. Wilberforce Kisamba Mugerwa abadde yakulirako ekitongole ekya National Planning Authority ekivunaanyizibwa okuteekerateekera eggwanga lino, era wafiridde abadde atuula ku lukiiko oluddukanya ekitongole kino luyinza okuyita Board of Directors olwa ekitongole ekya National Planning Authority. Mu nteekateeka eyo era abadde munnabyafuna omugundiivu, abadde munnabyabufuzi, abadde munnabyanjigiriza, ate era abadde ssentebe w'olukiiko oluddukanya ekitongole ekya Microfinance Support Center. Afiridde mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago oluvannyuma lw'okufuna ekizibu n'alemererwa okussa olw'ekirwadde ekya COVID-19 okusinziira ku basawo. Afiridde ku myaka egy'obukulu 75 era nga kinajjukirwa nti mu mwaka 1998 Dr. Kisamba Mugerwa yaliko mbaka mu Paalamenti akiikirira yeesimbawo okukiika mu Paalamenti eya Uganda wakati mwaka 1998 n'omwaka 1985 n'akiikirira Luwero South East mu Paalamenti. Kisamba Mugerwa era ye ssentebe yasooka ku mulembe gwa NRM okukulembera disitulikiti ey'e Luwero wakati w'omwaka 1986 ne 1991 ku mulembe gwa gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. Oluvannyuma yaddamu ne yeesimbawo okubeera omubaka wa Paalamenti okukiikirira ekitundu ekiyitibwa Bamunaanika mu disitulikiti y'e Luwero mu mwaka 1991. Kitalo nnyo, kitalo ddala bannaffe, emitawaana egyo egigudde mu ggwanga emirundi ebiri, kitalo nnyo, kitalo ddala, twongera okubasaasira, Mukama abagumye.